Bali, uchali kuyugana ni lifestyle. Amanya nze wa Emmanuel, muli mutya abatugobera mujebali, balamusizako. Mwe balakadde ke mutuwa ne mutfollowinga ne mlike ke bintu bya fe. Amukolo mu mgwa amanyi. Kakati njagala nnyo tutu waliwo post ezimaze ka abantu plan. Zezo mkulu ono God's plan ali makasi wanga. Makasi wanga sokudo kubanga this time around. Addayo ko na reviewing of family ye nkadde n'obulamu bw'ebeeramu. Ono ebibadde bijja bitingana mbu ku page ye kubadde nkadde kukyalabikirako ebifaananyi bya Sheila Gashumba nga girlfriend wompya. Naye ate tuzzeemu okula posts ez'enjawulo zizigendayo ng'ageza kubanga ndoza ageza okujjukiramu ebiseera ebirungi bye yalingangamu ne maama w'omwana we n'abaana be oba okitegeera family ye nkadde. Era abaana bateka ebifaananyi bibiri bino comparinga echa side yemu nga kuliko ye ne Sheila nga tewaliwo yadde account once awo. Then ate ku side eyokubiri nga kuliko ye you know, ne maama eyali maama w'abaana n'abaana be oba okitegeera. Ezi ne yeebuuza nha bufumbo ki obw'amakulu wano obuliwo oba okitegeera. Bano ye ne Sheila they've stayed for some 2 years. Tebalina mwana, tebalina kintu kyonna, tebalina you know. Basileya bali awo si bafumbo naye baagala naku bwagalanyi kulya ndo zebyagatta bitono sente ze zibagatta sente okusinga sente laavu eno okusinga erimu sente kubanga ali makasi weyagalira Sheila zaali nsimbi zeyakozesa okumufuna era ng'owulira nga sente ziyugayugamu owulira nga bayombaganayombaganamu buli olya sente nga ziyugayuga owulira nga oli bitagenda bulungi ate ennaku zino emboozi ezitingana zenti ali makasi akyalira nnyo sente nga zeyira nnyingi ku luli. Kati obudde bw'obusinga ndowooza tandisa okulowoozaamuko ku relationship eri enkadde eyasooka. Omanyi munnanga abakyala bano abazadde sometimes omuntu alikuta okukkiriza okuzaalira omwana sometimes waba waliwo ekinyusa ekyenjawulo ekitali kya bulijjo. So omuntu alikuta okukkiriza azaale omanyi bagamba obufumbo ye mwana sometimes obufumbo buno butalimu baana abantu tebatera nnyo kubuvaliwinga nnyo oluusi babulaba ng'ekyokusaaga oba okitegeera ogwe mugamba munnaye. Ndi bba wa gundi nakubuuza mwina abaana bameka oba ndi mukyala wa gundi nakubuuza mwina abaana bameka oba okitegeera. So owulira nga ddaddala bw'olaba ali makasi ne famire ye olaba nga baggumidde naye ate bw'omulaba ng'alina no girlfriend w'omulala Sheila olaba nga tebawera bulungi waliwo ekimiisingawo. So ndoza Sheila okutandika okufuna ekitiibwa ekiwerako mu ali makasi naye wandikoze omulimu gwe gumu n'obeera nga ex oyo kye yakola n'azaala abaana babiri wakati kiyinza kubeerawo nekimwawula n'omukyala oli omukadde era bwakiri waddawo n'abirowoozaamuko ng'alowooza ku baana b'omukyala baakuma of course abalina okugenda naye abaana bali batya emboozi bwe zityo oba okitegeera ebiseera ebisinga nga omanyi nti omuntu waba alina famire gy'avuddemu ate kati bw'oba tolina baana tolina ngejeza namusitoopinga kukola ki kuddayo ku revue nga famire y'enkadde oba okitegeera. So ndowooza omukulu ne yeetaaga acengecenge ku bintu bino adde alabe famire y'emiridde etya n'ebirala diyonoyono Sheila naye ateekewo famire asobole okumaybi osanga yeerabiza omukulu omukulu abe kubeerawo ng'alowooza kimu buli lwamisinga abaana n'addamu n'apositinga ebifaananyi ate ebikadde sometimes waba waliwo ebyate bigenda bulungi omusajja atikoba nga reviewinga famire ye instead of you currently then oba olina okupulinga up stocks nowa nga weefaako to make sure nti wabaawo ebitambula obulungi ze wasemanuel tuli ku lifestyle mbeere bulungi mwerafa.